Ah, bachala bano nga kuni bidema batwala mu Buganda Josephine Kasato basisinkanya abakyala b'embuto ne babangula ku bulamu bwabwe naddala mu kaseera kano nga basanze mbitundu gye babeera. Aleti sigana msoke ya wakubilizo kwangu ilizo kugenda marwaliro singa wafunye mbeja buta tigira bulonji kukena mtu alira amangu sii tebetuwe ilio kusasura na abantu ateno sandi kukuroza reka bugendo ufuleka yu kati nze saka la bale kabanga dene njaka la kubale kabu na hilo uoza kugula mugo chisera wejitu kangu uli chisera chitu usengeri lea chintu cho uli deyo yangu wa wangu yu nduko gende mtu alira Kasato mkugira kwe, ategeza ndi bulai bunji, uinzo kufira kabachara, kufuna obuzibu, nokuteka omwana matiga, mulina okufuna kakamu kenenya. Njaka lokuba kubiriza abachara, abembuto, okufuba okulaba nga, bagenda mu ddwaliro kufuna eddagala, okubira nga basawo babakebera ko mu buli budde. N'okufaayo ennyo okulaba nti bamanya ebifa mu musaayi gwabwe. Kubanga omukyala ayinza okuba nga alina akawuka ka mukenenya naye ate abasawo bwe bamanya balina engeri gye bamutaasa mu kuzaala omwana ono n'atafuna kawuka ako ate ne bamuwana eddagala eriyinza omuyambako mu ngeri emu oba endala okulaba ng'omwana oyo akula. Abasabye okwewala obutabanguko mu maka bw'agambye nti bwanditwala n'obulamu bwabwe. Abakyala bano balina obutaba batabangufu waka newankubadde nga wabeerawo bye beetaaga abaami ne batabireeta naye ayinza okunyiiga nga yatumiza ekibumba ne baleeta mukene ate okukakana nga balwanye olusinga omwami amusambye ate ng'amaanyi alina matono kubanga muzito ebiddirira tebitera kuba bulungi. Kale njagala kukubiriza bawala bange bano ba beautiful girls bano mubeere bakaka mwewaka muleme kuba batabangufu abaami mubawulirize ate nammwe abaami bawala bange bwe baba balina kye babatumye mu kiseera ekizito nga kino musale amagezi okulaba nti bakifuna bakirye oba kye beetaaga oba kugenda mu ddwaliro. Vanyima, babawadde bikozesebwa mu kuzaala. Ate kansala w'omuka gwe Nakivubo, Haji Vincent Ssekiziivu, akulembeddemu abasuubuzi be Nakivubo ne badduukirira abaana mu nkambi y'ekiteezi. Bano babatwalidde ebikozesebwa ku masomero omuli ebitabo n'ebirala. Bano batubuulidde lwaki basazeewo okudduukirira abaana bano. Tunga bannabyabufuzi abakulembeze bonna omutendera gwonna olwala okugavumenti ogwaki kino kyekiseera ekituufu eky'okujja okuyimirira awamu n'abantu bano